Atumatu Museveni bamwongeddeko ka pressure okwata omukulu Abitex abanupu beyongedde obusungu lwaki tebakute nyini kizimbe ku PROJOURN media gwe najo sinzira okubanga ofuna amawulire ku mukutu tugamba webali era webalire ddala era gwe omupya subscribinga onyige nakade tulabike nti tweyongerayo tukyali balwadde lwaddemu naye ate mwatu tujja kusigala nga tubaweereza naye nga ntumira ku bantu yonna gye musinzira okubanga mwekumidde ku PROJOURN media ne mbajjukiza omukulu Sheikh Mukisa Karim eyewayo okubanga atuma tu agezaako okuyamba yambako ku bantu ab'enjawulo nga basomera edduwa mu ebyo ebiba biganye mugezeko okumwettanira atuma tu temugenda sigala kye kimu ate essaawa zino ntumira ku baana abali Jordan abaana abali wali e Saudi Arabia n'abaana abali e Qatar ne mbagamba nti kyemukola ky'amaanyi Abdabi sibeerabidde naye nga essaawa zino amawulire gemba ndese atuma tu gego agaba getolola egwanga erya Uganda era nga obutakulwisa atumatu obusungu n'obusunguira bweyongedde mu nkambi ey'ekibiina kya nupu eky'omukulu Bobiwine era nga embeera eva ku ki atumatu kwe kubanga amagye ne poliisi kwotadde ne kkooti bavuddeyo atumatu omukulu Abitex ne bamusomera emisango emikambwe egy'omutawana omwereere nga bagamba nti kushoji yategese atebibi enziji zona zari nsibe atemwa tunebakiriza already olujirumu lweruggule ekyo nacho guba musango okulaga nti abantu yali abantu bali bayitirivu atenga we bayingirira wa mulundi gumu ekyo nacho bakimutaddeko naye obusungu webusinga okuva abantu banopu bagamba lwaki tebayise nyini kizimbe lwaki tebayise nyini kizimbe ekya Freedom City omukulu Sebalamu lwaki tebamuyise n'abitebya olw'okubanga atematu ayina omukono eri mbasajja bali kyovola nti wakyaliwo embeera bwetyo ne bwetyo era nga bino byonna omukulu Abitex wabatagenderedde mwatu ayinza okubanga naye afuuka Segirinya ne Sewanyana olw'ensonga nti bamusomedde emisango miyitirivu omuli okufa ate nga tumanyitibwa bula yavaayo n'agamba nti omuntu yenna ali mu misango ng'egyo egirimu okufa ate mwatu ayinza obutaweebwa bbeyiro era nga Lord Mayor bakoze buli ekisoboka okubanga bamufunira bbeyiro aveeyoko naye ate mwatu kkooti yagambye balina kkomawo nga 10 bino byonna bwe bityo bitera obeera kukakana ng'omusajja akyaliyo paka mwaka ku mwaka naye tugezaako okusaba ekintu kino kireme kugaziwa naye nga abasajja batandise okigaziya mu buli nsonda emisango gye bamusomedde gyadde miyitirivu nnyo nga bw'okiwulira likinga commentinga era osubscribinga wenna atawanizibwa amajinni emirimu gyagaana ekyeyo kikalubye saako oyagala genda kubeera ng'okuba kyeyo wabula nga viza eganye ebintu byo byesibye tewali kitambula kigenda maaso kankwanjulire Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa nakinku agenda okusumulula byonna ebikusibye akuggyeko ebyo ebizimu ebijinni ebikulemeseza okubeera ng'ate otuuka woyina okubeera ng'otuuka mukubire ku namba y'essimu erizo 7892 chenda mwemu ana mwemu erango sokubirango mufuna ne mukutugogwa WhatsApp Haji Mukisa Karim omusomi weduwa atagenda kubiranga kuyiwa.